nga kya busuubuzi. Tumukunde we yali nga ye ali mu ISO ne mu CMI, buli wiiki bamuwanga miliyoni 600 nga Kano Mujenyi ye treasurer. Operation yagenda okugwa nga Kano Mujenyi yasinga obugagga wano mu Kampala agula obutale wuyo wa Kiseka wuyo wa. Parliament terina kufulanga kisawo nti bapakira mu pakizi bino waga nti mu tawuni wali okutega bomu mulina okubuuza ani azitega. Kubanga kyengaye Parliament kyaligonze w'osoma ekitabo ki yeewaana nti yeteganga bomu mu Kampala nekyatukusutesi. So oluba tunoonya abatega bomu kisoboka nti Al-Shabaab esobola ozitega ADF nine bano bennyini bazisobola. Kati yagenda okulya kyebanazzaako ng'agamba tuweze enkuŋŋaana tekyalikola byabufuzi kubanga tukuuma bulamu bw'abantu. So Parliament erina kwefuulanga muntu wa bulijjo nti kasaba gandi mu tawuni waliyo bomu nga nawe gaziye ziri ng'ogendako nga weebika. Olina okubuuza ziri ludda wa ani yaziteze. Otherwise bano bennyini nnyini abalina bomu bano basobola ozitega bateekewo embeera mwe banabbira ssente.